wabadde wakalipagano k'ebiduka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'abayizi badda ku masomero mu lusoma olusembayo ku kalenda y'ebyenjigiriza enguudo ezifuluma n'okuyingira ekibuga akabadde katubagiro ng'abazadde batwala abayizi ku luguudo lw'Entebbe ne Masaka kisusse nga kumpi emmotoka zisibye zikwatiridde Kampala buli wobadde okubeera isonga lituukira ku bayizi n'abazadde ekiwadde abatembe y'omwaganya okwenogera ku nnusu nga basikiriza abantu okugula emmaali mu kikuubo naye akalipagano kabadde k'amaanyi nga n'abamu babadde beesindika okuyingira Kyokka abamu ku basomesa baliko bwe boogedde ku lusoma luno olumpi. Nsaba mugende ku masomero mwogere n'abasomesa. Mweko meeting omugambe nti embeera eri bweti naye mu deeti bweti liyinza okuba nga nina kyenkoze ekyo. Naye ng'omwana tatudde waka kufiirwa. Buli ajja agenda butya kuba ennaku mbale. Buli lunaku olw'ofiirwa manya nti ate tugenda tusasula. Mu mbeera eno poliisi ebidduka erabudde baddereeva kuvugisa ekimama mu kiseera kino ng'abayizi baddayo nga mayi kukananula omwogezi wa poliisi eno asinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire Naggulu mu Kampala. Ate tuli wano okubanga engeri gy'abaana bali mu kudda ku masomero, okudda mu kwogera eri abakozesa enguudo, okuvuga n'obwegendereza. Kanunula era asibye abazadde abatambuliza abaana ku bodaboda okukakasa nga abawa helmenti n'abamasomero n'abasobola obutaleka baana kumala gatambula. Muyina okubeera ne crash helmets. Abaana nabo balina helmets ez'abaana abato. Buli mwana mufunire helmet. Buli mwana ali wansi w'emyaka 12 tetumulekerera okutuula ku piki yekka. Ayina okutuulako n'omuntu omukulu okumusapootinga. Kituma Lusoke omwogezi wa poliisi mu ggwanga asabye abakulu b'amasomero okutuula n'abakulembeze mu bitundu okulaba nga siteegi za bodaboda eziriraanye amasomero tezifuuka za bulabe n'abakulembeze ba takisi ko n'ababaasi n'abasaba okwongera okunyweza ebyokwerinda mu mpaka zaabwe. Bwe tuba tusaba abakulembeze okuteekamu amaanyi nammwe abasaabaze ffe tuyinza okuteeka checkpoint buli wa luvannyuma lwa kilomita. Naye mu makati awo omusajja abawalula mwe muba mutunuddewa. Tubasaba nammwe mugezeeko nnyo okulaba nti muyamba security. Lusoke era akuutidde abaddukanya amasomero okwongera okunyweza ebyokwerinda. Please making sure nti muyina fire extinguishers ezimala, twagala muteekemuuko ku maanyi mu safety procedures zino so that twewale obubenje mu masomero. William Buyondo ne James Magalai wakusakidde gwino ku Kede TV.